kachiko kebyo kulonda kabadde katandisa okugaba ebikozesebwa mu kulonda mu bitundu ebironderwamu ebyenjawulo mu Soroti era okulonda kutandise ku saawa emu atawala ku saawa bbiri. Abeesimbye ku kifo kino bali basatu okuli Moses Satan owa FDC, Habat Yariko owa NRM ne Pascal Amriat owa UPC era nga muna FDC Moses Satan alondedde ku Independence Grounds ku saawa bbiri ez'okumakya. So this ballot I'm casting it number one for my victor, Alores Lee. Where is the Mukogera kone Atan, oluvannyuma lw'okulonda, ategeeza nti wabaddewo okutulugunyizibwa okw'amaanyi mu kiro, ng'abakulembeze ne ba agenti ba FDC bangi bakwatiddwa omuli ne pulezidenti wa FDC, Patrick Oboy Amriati. Bamenye enju z'abantu. Hotel ne bazigula ekiro ne bakwata buli gwe baagala okwata. Ngapate President Honorable Patrick Oboy Amriat, Mayor wa City Division Jenyimiriddemu Honorable Mayor Paul Centenary Wekasese, Nzogo Wekasese, n'abaana ba Secretariat ya Naja Nankumbi, ne ba agency bange, ba chairman, coordinators eza wodi zonna bakwatibwa nga bukyapa. Kyokka okulonda kubadde kugenda bulungi abalonzi bataano ne batandika okwekengera oluvannyuma lw'okulaba emmotoka ezitalina nnamba nga ziyita okumpi n'ekifo abadde walonderwa ate nga ziriko abasirikale n'amagye ekijja abantu mu mbeera ne batandika okuwanyisiganya ebisongovu n'abakuumaddembe bano. Na kama mere na kufa mamo ni more tauluno. Kusawa musanvu embere yongedde okubijja era okulonda ne kuyimirizibwa mu kifo kya Omarera Aromango Tree awalonderwa nga wano muna FDC Moses Satan ne ba agenti be bakwatiddwa ne bajjibwa mu kifo kino. Kyokka basigadde mu kifo ky'ekimu bategeeza nti amangu ddala nga bano batwaliddwa waliwo obululu obadde bwalondeddwa edda obuleeteddwa ne butekebwa mu bubokisi nga kino kye kijja abantu mu mbeera ne batuuka n'okwasa obubokisi buno. Eventually when the agents were removed, four boys came with their ballot papers that were already pre-ticked. It's estimated about 200 or 300 and they decided to drop them inside the box and said we are not going to proceed with elections. The elections must stop and we are going to ensure that we start it afresh. Twagenze okukizuula abantu anamu babiri be balonze naye boxi erimu obululu obusuka ne mu bina. Netugamba kino tetujja kikkiriza electoral commission bwe bategoberera mateeka naffe tetujja goberera mateeka. Era abantu ne beekalakaasa boxi komenkereza bajabiza. Embeera eno ewaliriza kuliddemu ebyokulonda mu kifo ekyo okuyingira mu nsonga zino ng'ono ategeezezza nti abadde n'abantu bangi ab'okulondesa kale ng'abadde tasobola kuyimiriza. Kwegamba ku polling station oyo wabaddeyo nsonga nti omu ku bakandidate yazze n'ayonoona akabokisi oba ballot box. Tewabaawo nti okuteebereza oba ekigamba nti wabaddewo ballot staff. Teri muntu yenna akkirizibwa okutwalira amateeka mu ngalo. Naye kikulu nnyo nti wadde ensonga ebadde bwe tetwagala abalonzi 6 bonna obutafuna omwagaanya okuba kalulu nga eddembe lyabwe okuba nti bakuba kalulu. Ku ky'okukwatibwa kwa banna FDC abaakwatiddwa poliisi, omwogezi wa poliisi mu kitundu kya Kyoga East, Oscar Agecha, akasizza nti abantu anamu mu be baakwatiddwa nga bano babadde bagezaako okukola effujjo n'okuleeta akavuyo mu kulonda. Twafunye intelligence nga bagamba tuwadde na aba Forum for Democratic Change okuli party president Mr. Patrick Amriat abadde bakola illegal voter bribery and then illegal campaigns nyingi naye kati nga leero nga geninamu itabo kati tulina abantu anamusatu. Mu bifo ebirala walonderwa wetuuse poliisi obwedda egobagana n'abagizi ba FDC ssaako abalonzi abadde balemedde mu bifo bino nti bakuuma kalulu kaabwe era wetukoledde eggulire lino ng'okubala obululu kutandise oluvannyuma lw'okulonda okukomekerezebwa ku saawa 10 ez'olweggulo ng'embiranye ey'amaanyi esinga kubeera wakati wamuna FDC Moses Satan ne Habat Ariko owa NRM. Farida Nakaiza, Nelson Gonsia, BBS Telefina. Otyo mubufu obwe nyini kati ya gayingira wano okusinzira ku biva mu kakiiko ak'ebyokulonda kalangiridde ebiva mu kulonda mbaka parliament wa Soroti.